Bagamba nti ngenda kubaleeta e Bulaaya. So abantu bo bali eyo basasula ssente balowooza nti Kapalaga agenda baleeta e Bulaaya. Simanya mu Amerika. Nze sirina muntu n'omu gwe ndeeta mu Amerika, ye disclaimer gye njagala okuba ne Namande gyanjikiza. Sirina muntu n'omu gwe nsobola kuleeta mu Amerika. Amerika sigiyinaako yadde akakwate akasobola okuleetamu omuntu kabeere muganda wange. Ne bwe mba nga njagala nnyo nnyo mu butuufu nandyagadde okuba nga nsobola okuleeta abantu naye sikisobola. Sinnatuuka ku ddaala eryo. So waliwo omwami bamubbye miliyoni 18. Imagine 18 million nga ye amanyi ayogera nange nti akole ki. Bw'ogenda ku TikTok n'oteekamu erinnya lyange n'oteekamu Kapalaga Baby, mulimu akawunti 2 ezijjako. Kati emu essaawa eno eri live, kati etali live naye ogiraba nga efaanana eno naye si yange. So ndowooza era Abannayuganda abantu tuteekeddwa naffe okwebeereramu, kubanga omuntu akubba atya miliyoni 18 nga tomumanyi tomulabyeko. So kyannaku nnyo naye kituwa ekyokuyiga nti ekisooka tekinologi gyagenda yeeyongera, okufera abantu kujja kweyongera. Kati bw'obanga tonnakola transaction naddala nga ezo ng'omuntu tomulabye, temuli ku Zoom, nze kizibu nnyo okukola. Ne bwe mba nga nsomesa omuntu tugambe ngenda muteeramu insurance, sisobola kumuteeramu nga tataddeeko yadde video. Ne mu mateeka tekikkirizibwa. Ne bwe tuba nga tuli ku Zoom era nja kugamba teekako video, bw'oba totaddeeko video tuddemu tulabagana olunaku olulala ng'oli ready. Because amateeka kye gaŋŋamba. So kati gwe bw'oweereza essente nga n'omuntu gw'oweereza tomulabangako, kiba kya ttabbu nnyo. Era bambi njagala okutwala okusaasira eri omwami oyo. Ate ng'alabika si eka gwe babbi, kubanga waliwo n'omukyalo omulala era eyaze mu inbox yange yabadde ng'oli amutandise. In fact ajja n'alaba baani abakomentinze ku gundi yange n'agenda n'akola ki? N'agenda n'aba inboxinga. So ekyo kibi nnyo naye tusabe tugende nga tukigonjoola. Anyway, kakati ndowooza mujjukira nti ekimu ku bye twogera ku kuzimba kye bayita financial foundation. Naye okuzimba financial foundation tekitegeeza nti ogenda kukola bukozi ssente. Ebiseera ebisinga tulina problem nti tulowooza nti kasita nkola ssente nga kiwedde. No. Kyova olaba nti tubayita ne tugamba nti jangu obeere part of this community, jangu obeere part of our community. Buli lw'obeera part of our community waliwo ebintu by'ogenda okuyiga naturally. Waliwo ebintu because ogenda kubeera part of something that is big. Ogenda kubeera nga buli we tubeera, buli lwe twogera, buli kye twogerako naawe kennyini nnyini okiyingiramu mangu kubanga kikuli kumpi. Naye buli lwe tunaabeera ng'oli eyo nga tukuweereza buweereza information, then kitegeeza nti ebiseera ebimu ojja kulemererwa. Ate kasita olemererwa no backslidinga eba ttabbu. So yensonga lwaki tukuyita ne tugamba jangu obeere mu space yaffe. Jangu obeere mu space yaffe such that bw'otuuka ekiseera nga weetaaga guidance, osobola okulaba Mamangera kyakola, osobola okulaba Namande kyakola, osobola okulaba Sise kyakola, osobola okulaba omuntu omulala kyakola n'omwebuuzaako.
kubanga naffe at the end of the day ebintu bino bye twogerako bannange it's a culture gy'olina okudevelopinga naye gwe tenjagala oteebereza omwana nga bamuzadde omwana gwe tuzaalidde mu America naye nga twagala ayige culture ye Uganda naye nga buli lunaku agenda ku ssomero neyeetooloolwa abazungu abaana kinaamutwalira bbanga kyo giyiga bw'oba oyagala omwana ayige culture y'Abannayuganda olina omutwala e Uganda kitegeeza agenda kubeera mu environment eyaki eya culture eyo kati ne financial literacy nayo it is Vamakata. Do you speak Luganda? Huh? Please, I'm speaking Luganda. Do you speak Luganda, Vama? Vana? Can you hear me? Hello? Yes. How are you? Wanje? Yeah. Magera nengera. Oluganda ndwogera bulungi. Kale, nsanyusa okulaba. So, nanti ndabye erinnya nga lifaanana ekizungu. So, mbadde ngamba nti you want to plug into our environment. You want to plug into our system. Okuba nti buli kaseera weetooloolwa communication ezikwata ku savinga, ezikwata ku investment, ezikwata ku kusasula amabanja, ezikwata ebyo by'ogenda okusanga bwe lwobeera ng'okola naffe. So twagala abantu mujje mukole naffe tweyongere okweducatinga abantu okusukka ku bano be tweducatinga kati. Bwe twogerera twagala nga bwe njogera nti twagala kweducatinga 3,000,000 ez'abantu abali mu America by 2030. Naye bw'otunuulira ku counter yaffe essaawa eno twaka educatinga abantu 2,655,000 mu 6,238. So kujjako nga kuno kuliko abantu be batannateeka mu kawunta ng'ate mugenda soma era nammwe tujja basaba muteekemu email zammwe n'essimu mu chat awo tubabalenga obamu ku abo be tusomesezza. So goali yaffe yakusomesa abantu 3,000,000 by 2030. Wetwogerera twakasomesaako 2,000,000 zokka mu 6,000,000. Kitegeeza nti omulimu munene nnyo. Tetusobola gukola ffekka wabula bwe mutwegattako then tuba tulinako kye tusobola okukola. Now tusoma akatabo ke bayita Saving Your Future naye jjukira nti mu katabo ako twasoma ebintu bibiri ebisinga obukulu. Twasoma kye tuyita wealth formula. Ne tugamba nti first of all olina okuba ne ssente. Era twakkiriziganya abaaliwo wano nti ebiseera ebisinga tuba ne ssente ntono nnyo ne tulemererwa okukola ebyo bye twandikoze. Nti olumu obeera mu situation nga tosobola kati nno laba ono how can I get a passport? Ate nkugamba simanyi bya immigration atombuuza passport. Makanika. Ekintu kyonna ekya immigration tokibuuza kaparaga. Mbuuza ekya finance, mbuuza ekya music ebyo mbitegeera. So twagamba nti omuntu yenna ateekeddwa okubeera ne ssente. Ebiseera ebisinga tubeera ne ssente entono oba tu-earninga ssente entono ate nga responsibilities zaffe nnyingi. Nga kitegeeza nti
responsibility zino zitwala ssente gwe n'omaliriza nga tewaliwo ssente gye weewadde nti yiino kubanga buli kimu ekirala kizitutte. Gwe weewuunye nti bw'oba okola 50,000 obeerawo otya ddala. Kitegeeza olina okubaako n'ekyokola ekyongereza ku 50,000. Why? Bw'oba okola 50,000 ng'osula mu nnyumba ya 1,500 ba 1,800 already osigazaawo meka 32,000 for the month. Already ennyumba yokka etutte big chunk of your money. Already motoka singa etwalako 600 ne insurance yayo netwala 200 olwo 800 nalwo lugudde. Kitegeeza kati osigazaawo 2,400 nga tonnaba kulya, tonnasomesa baana, tonnakola ki, oli mu 2,000 mu 2,400. Kati olw'okuba ssente ze tukola naye nno 5,000 zino ssebo ssente okuzifuna. Anti okufuna 5,000 omwezi omuntu azikola bw'oba okola $2 okumala essaawa 4 z'emmeka ezo. $2 essaawa 4 lusilwe 8 emirundi eyo wiiki emirundi enaze 32,000. Yensonga lwaki twesanga nga olina opiikinga buli kaseera kubanga $2 zandibadde si ssente entono naye gwe teebereza nti omwezi guggwako ng'okoze 32,000. Kati ow'q50,000 kitegeeza aba alina okuba nga apiikinze. Naye nze nkugambye nti 5,000 ezo ze twogerako singa ennyumba etwalako 1,800 oba 2,000 n'otwalako 800 mu mmotoka already bakukwaguddeko ekitundutundu kya ssente ezisigaddeyo teziwera half. Naye olina okulya, olina okwambala, olina okwambaza abaana, balina okusoma, olina okulabirira abazadde. Kitegeeza ate any one time oteekeddwa okulowooza. Eno y'embeera gye njagala mbeeremu for the rest of my life. Kyogamba nti essente z'ofuna kati zikumala nti singa ozifuna for the rest of your life zikola. Bwe ziba tezikola then you have to do something. Olina okubaayo n'ekintu ekyenjawulo ky'okola ekigenda okuwa results ez'enjawulo. Otherwise results ogenda funa ze zimu. Omuntu yabuuziza wano ekibuuzo jjo kuba yali Mande nti kaakati ompa amagezi ki nsobola nti okugaggawala nga ssente siina ate nga siina na budde. Nkola nnyo naye siina ssente kati ngaggawala nti awo. Ebintu ebisinga obukulu by'oteekeddwa okulowoozaako mu nsi. Time, money. Nga tuli wano mu America bino ebintu bibiri bikulu. Because ebyo bukasita obimanaginga. Ekyokusatu is knowledge. Bino ebintu bisatu kasita obimanaginga bye bikuwa freedom. Otherwise tosobola kufuna freedom nga tolina bino bisatu. Essaawa eno oli comfortable ku buli kyokola naye etime egenda. Ogenda kutuuka ng'egenze nnyo nga tokyagikwata. Naye singa ate weefuula uncomfortable mu ssaawa eno bakiyita discomfort. Mama ngira gwe musomesa w'Oluzungu. Ndowooza discomfort
ne ka discomfortable gye kiri oba uncomfortable kiri uncomfortable. kigambo kyo kituufu Eh? Ngo uncomfortable discomfortable sentence ng'ogireese otya? njagala kigambo sifaayo ku sentence byombi Uncomfortable. bituufu The right word. Eh? Uncomfortable is the right Okay, word. uncomfortable weefuule uncomfortable kati we otandika okufuna knowledge kitegeeza olina okubbayo some time tolina time naye olina okubbayoko ku time ofune knowledge bw'onoofuna knowledge ejja kuwa ssente bw'onoofuna ssente zijja kuwa time naye w'obeerawo nga tolina time tolina ssente tolina knowledge kitegeeza nti ekintu kyokka ky'olina kubeera mu America. So your American dream is living in America, not living the American dream. So, question, are you living in America? Or living the American dream? Because ebyo bibiri byawukana. Kyanjawulo okubanga obeera mu America n'okutuukiriza ebiruubirirwa byo ebyakuleeta mu America oba ebyakuleeta mu nsi yonna gy'obeeramu. Ebyakujja ewali famire yo n'abantu b'oyagala. So, komyewo wano, wealth formula, ki kye weetaaga? Weetaaga ssente. Kitegeeza ssente zo bwe ziba ntono z'okola, olina okunoonya engeri gy'ozongerako. Kuzimba obugagga weetaaga ssente. Then, bw'ova ku ssente, weetaaga time. Do you have enough time for that money to grow? Weetaaga rate of return. Buli 10 ky'otegeka kikuwa ssente mmeka? Essente ezo zikomyawo mmeka buli 10 kyo? That is the rate of return. Bino byonna biri positive. Ne rate of return bw'ebeera negative egenda ku affectinga. Then, inflation. Inflation buli mwaka $10 kiruzinga $3 buli mwaka $10 kiruzinga $3. Kitegeeza mu myaka 2 okuva kati $10 kigenda kuba kiruzinze $45. Statistics bwe zigamba. Mu myaka 2 okuva kati purchasing power ya $10 purchasing power ya $10 mu myaka 2 okuva kati ejja kubeera 55. Now, question eri nti zinaakumala. Ate omusolo. This is how we calculate wealth. Nejjukira twogera kuzimba a financial foundation. Mu kuzimba financial foundation oteekeddwa okubeera ne proper protection.
oteekeddwa okubeera ne debt management system, oteekeddwa okubeera ne emergency fund, oteekeddwa okubeera ne investment. Eno ye financial foundation. Eno ye wealth formula. Bino bibiri olina bikwata. Now, kyetuze to breaking it down, kibadde wealth formula. Twasooka ku ssente, ne twogera ku time, ne twogera ku rate of return, ne twogera ku inflation, ne twogera ku musolo. Kati tugenda okudda okuzimba financial foundation. Because bw'ozimba financial foundation, ebintu bina ebisinga obukulu bye weetaaga. Freedom. Lifestyle. What is the third one? Flexibility. Neki. Purpose. Bino ebintu ebina. Freedom. Njagala nyumirwa nnyo okuwa example yange kubanga nze gwe mmanyi. Freedom is very important. America eno ekumalako eddembe lyo yadde ekuwa eddembe. Ekuwa eddembe naye ekumalako eddembe nti ebiseera ebimu obeeraawo nga tolina ky'osobola kukola kyanjawulo. Kubanga buli kaseera olinayo akulinze mukamaawo. Nze kyandeetera okukola emirimu 18 mu myaka 3. Kubanga buli mulimu gwonna gwonna gwe natuukangamuko nga mpulira nga siyina freedom. Ate nga eri gye namanyiira nze gye nava e Uganda ku mulimu gwe nakolanga nga nkolayo essaawa zange ziizo, omulala gwa bidongo neegendera ku time ya kuyimba. Kati ntuuse wano system entadde mu system. Kati nina ogigoberera oba kyekyo bangoba. Kati nendwazanga nenfiisanga abaafedda nga nnoonya freedom, nnoonya bwe mba nga ninako wenjagala okutambula nga nina okulwazaayo awo omuntu oba okuttayo eyafa. Kijanga omusajja kati omanyi yafudde naye nga yafa emyaka nga 15 emabega. Kati bwe batuuka ne bafa mu biseera bya COVID awo nalwalanga nnyo COVID ngamba leero ndi mulwadde. Naye kyensinga okujjukira tinina ninawe nagaa nti ndwadde, nagamba ngenze Kampala nga nayina omulimu gwa contract wa mukwano gwange yagunfunira Mita Sophie. Kati nga omulimu ogwo gwa contract nga bakuwaayo nga wiiki nga 3 naye nga kuliko akasente nga kawera okusinga guno omulimu ogwa bulijjo. Naye nga contract zigwa bugwe ne bagaa nti genda okole, jangu okoleyo, jangu otukolere. Kati baŋŋa nti
contract ya myezi ya wiki 4 zeri ku mulimu ne mbaga nti funyemu obuzibu ngenda Kampala. Sigenda na Kampala. Niraga kale genda bambi nsinze balwadde kale kati ngenda tuuka ku contract n'amande nga contract gye baŋŋambye ya wiiki 4 era nagaye nti ngenda kumalayo ebbanga kwanina okujjanjaba omulwadde kimanyi yagaye nti ayagala nnyo mbeera awo ndoza nja kumalayo nga mwezi naga agenda ngenda tuuka ku contract nemala wiiki emu neggwa. Ayandiregera kati zino wiiki 3 ngenda zibeerawa negamba omugezi addayo nenzirayo ku mulimu naga nti mukulu gwe yagenze Afirika ng'okomyewo mangu nti omulwadde agambye enzira omulwadde agaye naye ngo nali nakamalo ga nti ndwadde COVID awo naye omulwadde agaye enjira mbeerayo naagenda edda nayampita mu ofiisi ya mukulu jangu genda kwata ebintu byo genda yagaa mulwadde kyalwala alwadde nnyo gambye ogenda Afirika gw'omujjanjaba omazeeyo wiiki togenze ne bagoba embwa. Kyengezaako okwogera is freedom. America gy'olimu yeeyo gye wabala ebintu bikutambulira nga bwe wabibala oba byakyukamuko. Flexibility. How flexible can you be mu bintu by'okola? Sobola okubeera gye nakola era nze ngambye nina story nnyingi ezinkwatako gye nakolako kampani bagita Advocates ndoza abamu mugimanyi naye nga nina ka supervisor kaali ka Jamaica kalina olugezigezi naye olunaku lumu nzijukira nadduka nga nina okukola laundry nga simukoze mwerabidde namukola engoye nenzerabiramu mu kyuma nenziruka nina okuluyunga omulimu ogwokubiri kati engoye nzerabidde mu kyuma nekakuba essimu. Michael. Yeah, yes. Where are you? Man, I've gone. I have to be at work. Come on, Michael, you have to come back. Mugamba chichi. Michael. Ikangamba, bw'oba okola olina okumakinga sure omulimu gw'ogumaliriza. Mugamba kituufu buli kimu nkimaze ngenze ndi. Olwo nno nvuga speed nsange guli omulimu ngumulala nga tegunnaba kukola ki? Nga tegunnatandika. Michael, no. Come back. Nengamba oba kiti. Kati nenga, okay. Kati nensooka nkuba eri nembaga ngenda kubeera late. Nenkuvuga nenkomawo eno. Nekankwata nekanga, Michael, come. Nekantwala ku laundry ku kyuma wansi. What is that? Nekagamba, what you mean? Yeah, what's that? Ngoye. Why did you put them up? Nangamba kino kyekinkomezaawo ngenda natuuka leeti ku mulimu gwange. Bati munnange kubanga nkolerera nino mukama wange. So, that kind of life. Natuulakaawo ne ngamba eno life egenda kubeera bweti pakadde. Because oli okujjamu obujja engoye n'akuyambako n'azitwala waggulu tekitwala yadde eddakiika naye ansazizaamu time kati eri ngina otuuka leeti.
flexibility mu byenkola, lifestyle. Mama Njeri oyo ye yaŋŋamba nti ebbanga lyamaze wano bwe yali tannaba kubeera part of our team yali atambuddeko mu state meka Mama Njera? Eh? Mama Njera Ompulira? kati nkuwulira. Hello? Wali otambuddeko mu state meka? Ompulira? Yes. Wali otambuddeko mu state meka? MD. State emu. Wali wakamala emyaka emeka? Mingi. Ati anojjogera 2. So kati just imagine abantu bameka b'olowooza nga bwe yajja Erogan nga siva wano kale ate Trump yakaaye ayaga nze sifuluma ne luli obadde tofuluma olimba. So lifestyle, omusajja gwe bayita Trevor Noah yagamba nti traveling is an antidote to ignorance. Ti buli lw'otambulako olina ekintu ky'oyongera mu kumanya kwo. Obwongo burefreshinga n'oddamu okulowooza buto n'ofuna new ideas. Then ne tugenda ku purpose. Kikyokolerera. Tujja wano mu America ng'oze ne dreams ez'amaanyi. Osiibula e Uganda nga tolina gw'ogambye. Bawulirira eno aga nti ndi eno nanti ndi wano owaayi wano wenjogerera ntuuse California. Ti California ekyawa nti ekya America. Ate twabadde wano ffenna ku Mande nti nga ne mukwano gw'onfanfe teyategedde bwe watambudde. Naye nga gw'ogaye nti kati saawa yakukola ki? Yakubalagako. Mwaka gumu 2 gozo ne bazikwata notandika kugamba kasita abaana basoma. Why? Nazimbayo kaawa nyumba abaana mwe babeera sikyapangisa. Why? Nze ninaye ennyumba z'abapangisa awo. Kitegeeza okolerera kusinga bwe wali. Kati njagala tulekeraawo okukolerera okusinga bwe twali. Tutandike okukolerera bwe tusaana okuba. Tufuuka comfortable because oba okolerera okusinga bwe wali. Wange nze najja mu America nga sirina mmotoka kati nina emmotoka etwala abaana. Najja mu America nga sirina nnyumba kati nazimba. Najja mu America awo kitegeeza obulamu bwo buli better than bwe bwali. Guess what? Singa wasigalayo e Uganda bwandibadde still better than bwe bwali. Naye kati bwe wajja wano olina okwejjamu endowooza jasi ey'okusinga bwe wali. N'otandika okulowooza obulamu bwange bufuuka butya beta ne bufutuuka mu wa wensaana okuba. Purpose. Nina kubeera wa? Obulamu bwange bulina kubeera wa? Emyaka gyange 2 egijja ngenda kubeera ntya? Nina kubeera na ssente mmeka? Eyo gye bayita American Dream. Bino ebintu bina gye bayita American Dream. Freedom, flexibility, lifestyle ne purpose.
Now, obifuna otya? Obifuna ozimbye kye bayita financial foundation. Oteekeddwa okuyiga engeri y'okuzimbamu financial foundation. Otherwise, case American dream tugenda gyogerako bwogezi. Naye nga kye bayita American dream bye bino ebiina bino. Freedom, flexibility, lifestyle ne purpose. So, okubifuna olina okuzimba financial foundation. Financial foundation ogizimba otya ng'ova ku proper protection, debt management system, emergency fund ne investment. Kuno n'otandika okulowoolezaako retirement plan, n'olowoolezaako college plan, n'olowoolezaako estate plan. That is how you can achieve the American dream. Waliyo oli ng'aga nti nze American dream yange nze kasita nze najja nti kasita mba nga nzimbye ennyumba yange ne ngula emmotoka ne nzimba yaawe emizigo egisobola okumpaayo $2 million. nze ekyo nze mba nkimaze. Kati empewo eyinza okuba nga ekkubira bwereere kubanga ezo ssente wali osobola zikola e Uganda. Ebyo wali osobola bi achievinga ng'oli Uganda. Ngambye okuzimba financial foundation yo oba okuzimba American dream yo olina okuba ng'olina proper protection, a debt management system, an emergency fund ne investment. Olina okuba ng'olina plan eya retirement, olina okuba ng'olina plan eya college, olina okuba ng'olina plan eya estate. Kitegeeza literally olina okulowooza ku life yo full circle. Olina okulowooza ku kufa, bwe nfa, bwe ndwala, bwe mpangaala. Full circle. Olina okulowooza leero, enkya ne luli. Full circle. Tulina okulekeraawo okulowooza ku life ng'egenda okuggwawo leero oba ng'etaliggwawo. Tulina okulowooza ku life mu biti bisatu: leero, enkya ne luli. Bwe nfa leero, bwe ndwala, bwe sifa ne mpangaala. Bw'otafa n'owangala kitegeeza wooli leero n'enkya for some time. What is the plan for that? Bw'olwala kitegeeza leero ndi mulamu, enkya ndi mulwadde. What is your plan for that? Bw'ofa leero kitegeeza tosobodde kuwangaala. What is your plan for that? Olina okuba ng'olina ezo pulaani zonna ssatu in place. Because ku ebyo ebisatu tolina ky'olinako control. Ensonga lwaki twagala byonna byonna tubitegeke. So, kye bayita okuzimba financial foundation ogizimba ng'azimba ennyumba ng'otandikira wansi.
Eriwo financial foundation yake. Otandikira wansi ng'azimba ennyumba. Like building a house, you should start with a solid financial foundation and build it from the ground up. First, you should have proper protection in the event of disability, health problems, or premature death. Nti ng'oli mu kutegeka byonna by'otegeka, singa ekizibu kigwa, biggwa. Ne mukwano gyange abangamba, mwami Kapalaga bambi, bintu by'oyogera birungi, neetaaga nno insurance naye nkyalina projekiti yange gye mmaliriza bwe ngimala bwe nti nga nzija nfuna insurance, watya obuzibu nga buguddeko nga tonnagimala. What happens? Kubanga waliwo ebintu bye tutalinaako control, ekyo tokimanyi. Yensonga lwaki wano bagambye first you should have proper protection in the event of disability, health problems or premature death. Olina okuba nga weetegekedde embeera ezo essatu. Singa ndwala, singa nfuuka disabled, what happens? Because singa ofuuka disabled kati kalina gy'ozimba eggwa. Singa ofuuka disabled kati abaana basoma. Oba olowooza nti okufuuka disabled kizibu, si kye twagala, but n'abafuuka aba naye takiyise. Bwe kityo bwe kiba kizze. Kitegeeza nti oteekeddwa okukirowooleza, oteekeddwa okukitegekera. Singa nfuuka disabled olwaleero, what happens? Kitegeeza nti okisabira nedda, toyagala okifune, osaba nnyo kireme kujja, kati singa kizze weeteeseteese otya? Kozi olwo kwe kufuuka ekipakasi. Wanje? Olwo oba ofuuse kozi ekipakasi. Singa ofuuse ekipakasi, what happens? Nze ebyo shaitaani kigambo ki? Byaya kigambo ki? Bigende is what? Mugonde. Astagfirullah. Yes, kituufu astagfirullah bigende wala. Ne watya bikubye ku kisenge ne bidda, obeerawo otya? Kubanga n'ababifuna tekitegeeza nti tebaagala Katonda. Tekitegeeza nti tebamanyi Katonda, wabula kitegeeza nti emukisa gwazze bubi. Then n'agamba, you should reduce your liability and get out of debt. Kyekyokubiri. Plan to get out of debt. Reduce your liability. Then ekyokusatu,
you should set aside 3 to 6 months of your income to deal with certain changes in your job or business, or to pay for unforeseen accidents or repairs. Emmotoka singa efa ekuba yingini na ne credit card wagimakisinga, enteekateeka yo eri ki? And you should save and invest for the long run. All these tasks should be done as soon as possible. Tolinda ate togamba nti kansooke nfuneko insurance ebirala binajja, nedda. Because bw'onoofuna emergency insurance egenda kukulema. Togamba mbwa kakati omanyi mwami kakane bintu birungi bino by'osomesa naye kati kansooke nsasula amabanja gano gaggweewo. Watya singa ovaawo nga tonnasasula amabanja nga tolina insurance? Ani anaagasasula? So eno financial foundation ogizimbanga nnyumba yonna wamu. But otandika ne ki? Otandika ne proper protection. Lwaki? Proper protection ye ki? Ye insurance. Insurance erina ebintu ebyenjawulo ebigirimu. Nti olina mu Luganda kye bayita okwetangira, okwerinda. Mu Luganda bagamba okwerinda si buti. Mwami yaaya guwanga nti Uganda wabeerangayo kye bayita insuwa mu bajjajja baffe, ng'oba mmere ne bagamba nti eno tugiterese muki? Mu insuwa. Tugiterese mu insuwa. Bajjajja baffe baabeeranga n'ebyagi nga bagamba nti owange enjala singa egwa, njagala olowoozeemu ku ndowooza gye baalina abasajja abo baali bagezi nnyo. Nga oli n'agamba nti naye enjala bw'egwa wano abaana bange balya ki? Ne bazimba ebyagi ne batandika okuteekamu emmere ne bagiteeka eyo, nti enjala singa egwa balina ekyokulya. Naye singa enjala tegwa bwe bulungi. So tebaagambanga nti enjala Mukama atuyambe, mpozi bo baalina bajjajja, nindoza ne Mukama baamuyina. Mukama atuyambe enjala tejja ggwa. Ffe waffe tuli bakkiriza enjala tegwa. Enjala togiyinaako control. Kati bo tebagiyinaako control. Kyebaava bamanya nti olw'okuba tebagiyinaako control bateekeddwa okugyetangira. Ne bagamba nti okusobola okugyetangira omuntu abeerenga n'emmere. Ndoza n'eggwanga lyonna lyabanga n'ekyagi. Mubatereka cereals. Era waabangawo emmere nga bagamba nti eyo emmere eterekebwa kati nga kasooli, muwemba, biki. Bye baaterekanga nti eyo emmere yakyeya singa ekyeya kijja. Tekitegeeza nti kigenda kujja, tekitegeeza nti twagala kijje, wabula watya nga kizze. Kati eyo ye proper protection. So wabangawo n'enteekateeka ng'abantu babawaliriza okubeera nti bakola ekyo. Nga kyatteeka. Basobole okwetegekera. Kati question eri nti ku mulembe guno gwe weetegese otya singa enjala egwa?
bayinjala ntegeeza singa olwala. Singa omulimu gukuggwako. Singa omenyeka. Singa ofa. Tekigenda okubeerawo ku bantu bo. Teriyo kintu kigenda kubeera kibi nga kugamba nti abaana ba gundi tubasondere abadde mu Amerika tubakoze tutya. Abaana ba Kapalaga bannaye nga bwe mumanyi omwana ono musajja waffe oyo tubadde tumwagala nnyo ate abadde n'abaana ate abaana balina okusoma katukoze tutya. Ng'obaddeko mu Amerika system gye zikola. Proper protection. So mu kuzimba financial foundation tugenda breaking down tugitegeere kiki kye weetaaga okukola ozimba otya financial foundation yonna. Agambe as a priority you should consider protection first. Nagamba why? If you try to save a few $100 a month, but you have no insurance, when you get sick, disabled or die suddenly, these savings won't last very long. Goyinza okulowooza nti naye sente zange nsobola zitereka ewange. Kituufu. Osobola zitereka ate bulungi nnyo munnange. Mu bitiibwa nga terinagambako, in fact n'oteeka na mu kikebe. Naye wakati olwo mu kuseevinga okwo kwoliko okwekigere anjigiriza okuseevinga naye nze saagala insurance. Kituufu. Oyinza okuseevinga naye toyagala insurance kati osazeewo okoze savingire. Kakati tubuuza osevinga 1,000 oba 2,200 oba 5,500. Singa olwala ezo sente ze wakasevingawo zimala zikutwala kyenkana ki? So bangi bagamba nnyo point eyo kooli nnyo nti bali bulungi ku bank account nti bali bulungi akasente gye kali mu savings bangi tukyogera. Kati breaking it down tugambe nti kale oli mu savings mulungi oyina $5,000 ku bank account. Gwosevinga bulungi oyina $5,000 ku bank account. $5,000 ziyinza kutwala kyenkana ki? Singa olwala leero tugambe okyayina okusasula renti, okyayina okusasula emmotoka, okyayina okusasula ennyumba ye renti, okyayina okuweereza e Uganda, okyayina okusasula grocery kulya, okay? Okyayina school fees. $5,000 egyo giyinza kutwala emyezi ng'emeka oba emyaka emeka? Because osevinze bulungi nnyo naye singa otandika okutematema rent netwala 2, emmotoka netwala 5, ab'Uganda ne batwala 5, grocery natwala 5, tuition natwala 1,000. Kale ogwo omwezi ne guggwako n'olingira mu mulala n'oyingira zino 5 kitwalira bbanga ki okuggwawo? So nga ate mu time eyo yennyini nnyini mwosevingidde $5,000 okyayinza okuba nga obadde osevinga n'owezaamu $3,000 tugeze nga wafunako insurance nga kati oyinamu $3,000 mu account eno naye ate oyina ne insurance ya $5,000. Kitegeeza ate bino okyabisobola.
kati wano kyakugamba as a priority you should consider protection first. Why? If you try to save a few $100s a month but you have no insurance, when you get sick, disabled or die suddenly, the savings won't last very long. Tezisobola kuwangaala ssente zo. Ensonga lwaki oteekeddwa okubeera ne insurance instantly, kubanga bino bye twogerako bwe twogera ku insurance tuba twogera ku kintu ky'olina okukola leero, kubanga enkya tokirinaako control. Nali njogera ne mukwano gwange naŋŋamba nti nabadde nvuga emmotoka nga wano maaso waliwo ekipapula ki-cardboard ne kigwa mu steeringi. Bukigwa mu steeringi ne yeekwata nga tedde eno sisobola kuweta, kati nga gye ngenda tomera ngweyo mu mazzi nenwana n'emmoloka okukakana nga yeerippye. Just like that obulamu busobola okusaanawo. Kwe ng'olowooza nti ekyo nja kikola omwezi ogujja. In a blink of an eye, n'otadda waka. So, singa todda waka, abaana balya, beebaka, basoma, kubanga gw'ogamba nti abaana balikola ezaabwe nze ndi ku za kitange, toli. Naye essaawa eno bali ku zizo. Because bwe twogera bino ebintu ng'obwongo bukutwala mu maaso nti ng'oli myaka 60 abaana balikola ebyabwe, tetwogera then, twogera kati. If something happens to you today, gwe bw'ogamba abaana balikola ezaabwe, wano banaayitawo batya mu eno period okutuuka okutandika okukola ezaabwe. Likewise, if you have an emergency, but your money is tied up in some investment, how would you deal with sudden unexpected expenses? You may have to get into more debt. Tukola abantu olumu tugenda sente za 401k ne tuzirya ne tuzijjayo nga wa oba bankuba penalty baginkube. Nze njagala ssente. Kubanga tetwalowooza ku emergency. Kakati gwe abaddeyo n'emitwalo gyo 2 oba kale abaddeyo n'enkumi zo 5 ne basooka bakuba 10% ebitaano ne babijjako ne bakuba omusolo, essente zo ne baziryebula olw'okuba wali totegese for emergency nga gw'ogambye nze nina 401k. Mwami Kakande nze ndi bulungi, ebintu byammwe ebirungi, temunsomesa. A strong financial foundation will build a sturdier, more enduring financial house. Otherwise, it won't stand when the storms, tornadoes, and earthquakes strike. A strong foundation will build a sturdier, more enduring financial house. Otherwise, you won't stand the storms, tornadoes, and earthquakes when they strike. Thus, the 4 financial foundation layers will build a solid ground for your financial future. And these are the 4 financial foundation layers. Bino bye bizimba obugagga. Eno gye mbadde njogerako gye bazimbisa American Dream.
American dream is not just simply work, go work, sleep, go work, sleep, go work, sleep, go work, sleep, send wave, send wave, send wave, send wave. You see American dream. American dream esinga kaawo. Nkuwadde 4 boxes. Freedom. That is why you came to America. You came to America to be free. Wadduka persecution za Museveni, nodduka obwavu, nodduka biki, notuuka wano, noyingira obusibe. That is how we live our life in America. Now, every single day tuteekeddwa kubanga tukolerera nva ntya mu busibe buno, nfuna ntya freedom yange. Otherwise ogenda okole paka wono droppinga. So question ojotekeddwa okuba okwebuuza nva ntya wano, eno step ngivaako ntya, n'emirundi emeka gy'otuula ku mulimu n'ebikutama n'ogamba kati njagala kutandika kunoonya kiddako wano nkooyeewo. This is not the kind of life I want to live for the next 20 years. Kujjawo ng'oŋŋamba nti gwe obulamu bw'olimu bw'oyagala okubeeramu emyaka emirala 2. Otherwise, you have to do something different to get a different result. So, okubuilding an American dream. Freedom. What the example ya freedom? Imagine ng'ogenda ku mulimu, ne bw'oba ng'okyagenda ku mulimu gwo, naye waliwo abantu bangi nnyo wano mu America nga obonaabona ne lifestyle gy'olimu. Trust me, waliwo abantu nga wali first class citizen mu ngeri yo. Life gye wali olivinga nga we don't have an idea. Nga just ne tugitegeera butegeezi buli kaseera tubeera tukola ki? Tujjawo kugamba oyo tubeera tuggeeyo oyo mulaba oyo aye omumanyi oyo e Uganda oyo yali akola mu banka, nti e Uganda omuntu akola mu banka yaba alina ssente okusinga. Ffe ne tufaayo oba sizize ffe alina. So abasinga tujja mu America nga wali first class citizen. America ne crashinga neekuteeka weeyagala, system neekunyiga. Abamu tujja mu America nga wali oyina skill ey'enjawulo. Ekyo kye kyatuteesezaawo omusomo nga 12 Namande gw'abadde ayogerako. Nga 12 twagala tu empowering ba entrepreneurs baffe. Oddemu weezuule, oddemu ozuukuka ogambe nti naye nali musibi wa nviiri. Kakungo. Kiki ekiŋŋaana okuddayo n'ensoma ka layisinsi n'entandika saluuni ennene? Ogaye naye nali makanika. Nze nga emmotoka buli mmotoka efa bagamba nti gitwala ewa gundi. Naye lwaki ekirooto kyange ekyo kyafa? Twagala ku revivinga that entrepreneurship in us.
That is the only way we can get the freedom. Because ogenda kukola ky'oyagala. Freedom is being able to do what you are, what you love. Naye omulimu gw'okola kati ogwagalako bitundu bimeka ku buli 100. Naye njagala ojjukire skill eyo gye wayina nga teri agirina watuuka wano mu America neefa. Kubanga bakugamba nti olina okugenda n'okola egindi kakati gundi egenda egindi wagundi okole kino. Dream yo neefa n'okkiriza n'otandika okubeera awo ogamba nze ndowooza bwe nti Mukama bwe yantonda munnange nze bwe ntyo. Naye ng'ate oli mu nsi esinga obunene mu nsi yonna, economy esinga obunene mu nsi yonna. Lwaki? Kubanga okolerera essaawa eno oli mu kukolerera kusinga buwali ng'oli Uganda. Okolerera okusinga buwali ng'oli Uganda. So okusinga buwali ng'oze mu America. Kikyentegeeza life gye wali olimu e Uganda gy'okompeyaringa ne gye wandibaddemu kati singa ssente zino z'ofuna. Kitegeeza tokompeyaringa na life gy'olimu kati wabula gye wandibaddemu singa obadde obeera Uganda. Kati ekyo ky'okolerera. Simanyi oba kyenjogera kitegeerekeka. Ekyo kye kizibu kyaffe ekisinga. Nti okolerera okusinga wali e Uganda singa obadde Uganda. Naye ng'ate oli mu America kitegeeza olina kukolerera kubeera w'amaanyi mu America kubanga oli kati ne resources weeziri ne skills zo kyazirina. Naye gwe system ekuziise n'ogamba nti bwentyo ndowooza kati nze destination yange ndowooza bwetyo. Nedda si bwetyo. Oyina abantu abalala kye bataafuna ye visa ya America naye ogikozesezza otya? So oyina okwetuulako ne weerowooza wekka. Notandika okugamba buno obulamu bwe ndivinga kati bwe njagala okulivingamu emyaka 5, 10, 20 egijja n'abaana bange bwe baba batandikiramu. Because n'abaana era ogenda kubalaba nga bamaze okusoma ne batandika okunoonya emirimu. Naye singa orivivinga ekintu kye wali okola gwani akugambye nti wano tekikola. So omusomo gwe tulina ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwa April, omulimu gwagwo gwa kutujjukiza ki kye tuli. What is our worth? Ba entrepreneurs gujja kubeera wano era ngenda teeka linki mu gundi $5 za dina. Linki ngenda giteeka mu chat awo. Naye nga kyensinga okwagala otuule weerowooze. Ensonga lwaki njagala abantu ab'enjawulo bajje. Bw'onoowulira ku story y'omuntu oli bwe yatandika, because ne Uganda bw'otyo bwe watandika. Ne Uganda bwe wali otandika business e Uganda oba skill oba ya saloon oba ya kyonna kyonna kye wali otandika tewakitandikira waggulu. Otandika mpola mpola. Kati lwaki ogamba nti tosobola kukitandika wano mu America nga toyina ne skill nga wano ba respectinga skill? Nga just weetaaga kuddayo katono nnyo n'osoma license.
wabula dream yo yali shattered by the system because omuntu gwe watuukirako yakugamba kati genda osabe wano saba wano tandikira wano genda ate naye tomunenya ekyo naye kye yali amanyi so twagala kukyusa eyo mentality kati twagala kukyusa omuntu amanye nti nsobola okubeera mu America nga nina edduuka ly'obusuubuzi kubanga nali musuubuzi mu Uganda nsobola okubeera mu America nga nina garagi eyange nsobola okubeera mu America nga nina nga nina salooni oba nga nina whatever. That is how you will get back your freedom. Because ogenda kubanga okola ky'oyagala mu mutima. Togenda koma ku freedom, ogenda kuzimba flexibility yo. Ojja kitandika mpola. Ogende ng'okiruka ng'okizimba mpola mpola. Because ojja kutuuka nga gwe weekozesa. Ojja kubanga osobola okwesalirawo ku time. Ng'olina control ku time. Olwaleero wenjogerera naawe waliyo afuga time yo akuwaamu $2 ku buli hour. Waliyo eyo omuntu nga ye atuula awo gwe n'ogenda n'omukolera essaawa yo nnamba n'agikuwaamu $2 n'obeera comfortable. Era n'omukolera okumala emyaka 10. Naye nga essaawa yo nnamba ng'agikuwaamu $1 aga. Naye gw'omanyiza oba omukoledde okutuuka okuwaawo $2. Kitegeeza you're trading your time with a few dollars. Naye ng'ate olina skill Katonda gye yakuwa. That is flexibility. Lifestyle. Nze bwe nali nzija mu America nali manyi nti kati abantu abo baani abo baswaziniga abo baani abo kigenda kuba kyangu nnyo ng'omusanga wali ku street ng'omuyitako n'oga oyo swaziniga oyo abantu abo betwalabanga mu firimu. Naye nkukakasa nti osobola okubeera ne Boston wano. In fact ekimu ku byenjagala Namande teeketeeke ne Isaac ne mwenna njagala tuteeketeekeyo olunaku lw'Abannayuganda okulambula Boston. Abantu ffe abajja ku koola eno nga tugenda kulambula ku Boston. Kubanga osobola okujja wano mu Boston n'oyingira ekiyumba paka we bakuziika. Omuntu omulala n'ava mu state endala n'ajja mu Boston n'agamba tugendeko mu Daaka byakoze bitya, Daaka travel byakoze bitya, tugendeko egindi. Dark tours. Dark tours. Dark tours. Omuntu n'ava ebweru n'amaliza nga amanyi Boston ogikusinga gwagibaddemu emyaka 10. Lwaki? Kubanga weesibira awo. N'omaliriza nga ogenda kaddiwa. Omusajja omu yagamba nti teriyo kirumanga kaddiwa nga olwaga kale awo nga walungi. Otaddeko Discovery TV. Nga olaba abakadde balaba nnyo Discovery. Naye kati gwe wandyagadde kubeera mukadde kyagamba awo nga walungi oba agamba awo twaliwo awo. Twagendawo naawe twagendawo. Awo ojjukira bwe twagenda eno awo ekyo kifoola ekyo wekiri. Eyo life gy'oyagala okubeeramu era ekyo kye kyakuleeta mu America. To live that life.
ndi mu kujjukizaako reason yo Kateregga lwaki wajja mu America si kwekweka mu kiyumba no kiri more than that naye ekiyumba kigenda ne kitumira n'ogamba waayi omuntu ate naakola ki nina okukola n'ofuuka omuddu wa ssente ate nga ne ssente z'ofuukidde omuddu singa tukubuuza nti ye guno omwaka tulaba wano nga wakoze $8,000 ti kati oluziriwa oyinza otwogerera ebigambo awo obutaagaliza okwogera ennyo omanyi beefuula abagezi omanyi ojjayo oyinza okugjayo buli kikolima awo ekikolima olwokuba tukubuuzizzaako so n'omaliriza nga tonyumiddwa ate nga n'essente toziyina nti ensonga lwaki nkugamba you have to plug into a system bwe tugenda kati nga mu mwezi gw'okuna tugenda California twagala tugende tulambule Hollywood tulambule bakiyitaani eyo Universal Studios tugambe nti twagenzeeko e California mu Gw'omusanvu tugenda Sacramento twagala bwe tugenda okusoma tufuneyo ate era katayimu akaga nti katugendeko egindi living the lifestyle then purpose nti purpose life ki gye ŋŋenda okubeeramu ani gwe life yani gye impactinga whose life can I impact ninayo omuntu asobola okuneenyumiririzaamu oba buli muntu aneevuma oba buli muntu aneevuma bwevumi waliwo omuntu nga ye buli omu akwevuma what life do you want to live a purposeful life life gy'ogenda okuleka gy'ogenda okuvaawo abaana bagaye nti mami ndowooza tumuzimbemu arcade tugituume Angela Mall because they are proud of you they are proud of the decisions you took nti mami yakola decision eno naye yali mugezi ezo decision ezo z'okola oli yagamba nti the hardest time ye time ng'oli ku death bed ng'olowooza ku decision z'otaateekinga n'ogamba kale ekyo nalina okikola naye nga tokyalina kyakkola obulamu nga kati bugenze tokyasobola buzza living a purposeful life who are you whose life are you impacting Isaac bw'akyusa obulamu bwe n'agamba
okimanyi nti nno kati mmanyi okusevinga ssente, okimanyi nti nsobola okusasula amabanja gange, okimanyi nti nno nsobola okuterekera abaana bange ssente za college, okimanyi nti nno Isaac ani g'ogenda okwebaza? Isaac ompulira? Nkuwulira. Ani g'ogenda okwebaza? Namande. Lwaki? Oba yanjoola nga simanyi na bigenda mu maaso. Yakusangawo? Nali ngenze ggula matooke, nali ngenze mu kasupamaketi. Kansuubire tisakuyoola ttaka nakuyoola ki? N'akugamba ki? Yanjoola bukolokolo n'angamba ggwe. Bino ebintu obitegeera ngenda okuwuliza ne nga Katonda wange. Bafudde dda ttanka etonnya. Kitegeeza Namanda alinayo omuntu gwa impactinze life. Nti olwaleero God forbid Isaac ne bw'avaawo family ye teyinza kuba kyekimu nga bwe yandibadde. Lwaki? Because of that simple interaction gye baafuna ne Namande nga Isaac agenze eggula matooke. Namande oba yali agenze eggula ffene simanyi. Oba naye yali agula bivaavaava. Ne ffene. Ena ate ndayika nze nali mu mutumi. Baabuwe. So kitegeeza nti Namande is living a purposeful life. Ayinayo omuntu gwe yayambako okutegeera kiki ky'alina okukola ng'ali mu America. Ebiseera ebyo Isaac yali yakajja mu America. Kati ebintu byali mu kuyiga agenda kusanga omuntu amaze wano emyaka 3 atandika omusomesa America nga ye tannamala mu mwaka. Agambe manyi abaana beegeziwaza. Okujja akajja wano beefuula nnyo abagezi omanyi. Living a purposeful life. Singa ovaawo olwaleero abaana bo basobola okubeera proud. Bayinza okubeera proud nti daddy alese emizigo naye ka tuzze tutye Uganda. Tulina okunoonya engeri gye tudda emukono kubanga waliyo emizigo gyaffe. Omugenzi daddy yatuzimbira emizigo eyo bayitayo batya? Bayitayo mukono. Bayina engeri gye banyoolamu oluzungu awo. Again, daddy, no, we had it. What did he do? No, yazimba emizigo emikono. Ka tugende mukono tunoonye emizigo. Kakati awo simanyi oba awo mu period awo we basalirawo nti kati engeri gye tulina emizigo tugende tubeere e Uganda. Gwe bw'okirowooza nti ekyo tebajja kisalawo then tandika okulowooza twice. Naye gye mbazimbidde egyo banaagibalamu amagezi oba nzimbidde bakojja baabwe ne bakizibwe abaliyo. So tugenda kuyiga tuzimba tutya financial foundation okuviira ddala ku proper protection system ng'ogoberera system ya mu America. Esystem eruddewo nodda ku debt management system, nodda ku emergency fund system, nodda ku investment. No planning for college, no planning for estate, no planning for retirement. Okozesa system ya America. So simanyi oba waliwo alina question ku bintu byonna bye njogedde leero, naye olw'okuna olujja bw'oba nga tobeerangako wano komawo mu time y'emu.
iPhone abadde abuuza, are you going to break them down? Yes, Mr. iPhone oba Madam iPhone. I'll break them down kimu ku kimu paka we bireggwayo. But kyenjagadde okwogerako leero is to remind us of the American dream. Are you simply living in America, or are you living the American dream? Simanyi waliwo alina ekibuuzo kyonna, otherwise njagala okwebaza mwenna abazzeeko bwe guba nga gwe mulundi gw'ogusoose okujja wano twogera nnyo amazima era olumu galuma. Bw'oba teweegendereza oyinza n'okunyiiga. Kati either odda oba n'otadda. Sekidde Seruwa agambye talk about investment. Investment ke kasoli akasembyeyo era nja kwogerako. Mwami Seruwu gwe beera ng'ojja wano buli kaseera. Seruwu ndowooza bakuwadde gundi link ndowooza oba Judy oba ani. Byonna tujja kuba nga tubi breaking down paka. Excuse me. Yes. Kabale nnyo ssebo omukulu Kakande. Ye nnyabo. Siri Muganda naye Oluganda Olukuba budinda nkuwulira. Ate ndwagala nnyo nnyo nnyo. Amiina bakuyita mukyala ani? Erinnya lyange ye Peace. Mbeera wano California. Okay. Peace ani akuyise wano? Nze naalabye kagundi ku Uganda Community Church. Akalinki. Okay. Webale kujja kati ngenda kukwasa ndowooza ani Nsamba ndowooza oba Lydia. Ajja kukwasaganya bulungi abe nga akujjukiza buli lwe tulinayo omusomo. Olina ekibuuzo? Ekibuuzo nazze nga ononyola ku bya maniri ne time osobola kuddamu katono. Okuddamuko katono? Katono nnyo. Ebale nnyo se. Okay. Nabadde ngamba nayogedde ku kye bayita wealth formula. Kye bayita wealth formula. Oh, okay, good. Yes. Never see them. Go ahead, please. Okay. Kye bayita wealth formula, it means bwe mbanga ntunuulira obugagga, njagala okuzimba obugagga, what should I look at? Oyina first of all okubanga oyina sente, because sente ze zikola sente. Kitegeeza oyina okubanga okola ng'omanyi okusevinga sente ng'osobola nga weerumya ebintu by'ospendingako byebyo ng'omanyi wa sente zo we ziraga. Then n'otunuulira time gye nnina sente zino, because sente zino oyagala zikule. You want to make wealth, so you want to make sure zino sente zikula. Okay? So, ezo sente zikula oyina enough time for that money to grow. Kubanga bw'oba oyina less time kitegeeza ogenda kukozesa more money. Then n'otunuulira rate of return eri ki? Buli 100 kyange wenkiteeka kikomyawo mmeka? Buli wenteeka 10 kikomyawo mmeka? How much do I get per my 100? Kye bava bayita percent. Percent means per 100. Is it plus or minus? Then n'otunuulira inflation. Oyina okuteeka mu mind yo inflation. Inflation ekola etya? Esente zange singa zikola ki? Akatale bwe katambula ne sente bwe zigwa value. Do I still have enough money to live on?
then omusolo gwe ngenda okusasula ngenda gusasula ddi ngenda gusasula kati ngusasula leeta oba sijja sasula musolo kisegedde so kati eno gye tukozesa nga tugiyita wealth formula ngenda kusaba gundi oyo mukyalani abadde ani please ngenda kukwasa Lydia Kwoli oba Nsamba Kwendi sebera nze nataddeyo kalinki ndikala piisi badde nsabako ku nnamba yo. so Lydia ajja kuwa linki gye twayogereramu ebintu bino ne tubi breakinga down kubanga tewaliiko so mu exchanging numbers then ajja kubanga abeere nga akuyita buli omusomo lwe guliyo. Okay. Waliwo omulala alina question? Mukyala Peace Lydia muweereza essimu yo mu inbox mu chat. Oba Lydia teekayo essimu yo wano mu chat then oli agikoppe akuweereza message. Waliwo alina question omulala? Vana Kata nayagadde dde okwogerako naawe ng'endaba erinnya lya kizungu nnyo Vana Kata. Ndi muddugavu linnya abampa bwiri ya kizungu. Oli otya eyo Vana? Ndi bulungi ogamba otya ssebo? Oliwa? Ndi mu California. Okay. Ani yakuinvite nze wano? Nze ne invitinze. Weebale kweinvitinga. Nalabye linki ne inviting. Okay. Ki ky'osinza okuyiga leero ku bye twogedde? Ngize nnyo ku ngeri gy'osobola okumultiplyingamu ssente zo ziprotectinga. Kinsinza okuyiga ennyo. Okay. Olwaleero. Okay. Kakati naawe ngenda kukwasa Lydia. Okay. Lydia muwe essimu yo naye akuwa essimu ye abeere nga akujjukiza tetugenda okubeera wano akwene ku misomo egiyise. Okay. Kale weebale nnyo. Lydia obaliko simanyi sikyakuwulira. Lydia asobola oteekawo ennamba ye wano. Ndi sebe ennamba yange ngitaddemu mu chat. Okay. Kanginoonya. Muweereze message afune essimu yo then akole ki akugire. Mukyala Beth nambalirwa. Yes. Oli otya? Ndi bulungi so. Oliwa? Ndi wano California. California leero nga batukubye akavulu. Ani akuinvite nze? Ndi ku group ya UCC. So I saw the link on there. Okay. Enjoying it. Okay, wonderful. Kiki osinza okuyiga mu bye twogeddeko leero? Really okwekolerawo ekintu kyo. Like developing something that I really like. Like okusobola okwekozesa, to make my money work for me. Okusinga okukolera abantu abalala. Kyensinza okuyigamu. Naawe teeka essimu yo mu chat wano Lydia agifune. Okay. Waliwo gwe bayita Peace Charisima.
Thank you so much. I just came in and I saw it. I've always been there. We've Oh, talked with Lydia, and yeah, she knows. Thank you. I've always been on this chat, on different chats. okay. Wonderful. So you've Thank just you. come Thank you. in. Here, I've just come in. I just saw it, and I was like, let me open and listen if you are still talking. But unfortunately, I found you're done. No problem. Guess what? This has been recorded, so Okay. Lydia can send it to you later. Probably Kale, tomorrow. Lydia tujja kwogera mukwano, nina ne kye nabadde nkubuuza. Kale nnyabo, kale please. Kale mukwano. Okay, webale nnyo. California leero etuyisizaamuko ku ggaali. Mulinde. Mulinde. Hello? Ese bw'oli otya eyo? Jeni mukama wange. Ogamba otya ssebo? Ndi bulungi, oli wa ssebo? Ndi Washington wano ssebo. Washington, Seattle? Ssebo. Okay. Ani akuinvite nze wano? Link njirabyeko by accident actually, and I'm very excited. By accident njirabye ku Panua. Oh, okay. Link ya Panua. What's this? It looks exciting. And Luganda, it's my first time. Okay. Kakati tugenda kujja Seattle no. Kati okumanya nga ate gwe olidde nga mulimi muvubi. Tugenda kujja Seattle weekend eno ey'ewiiki ejja. Okay. Kati tulina omusomo omunene gwe tugenda okubeerako era nja kusaba ogubeereko. Ndoza na Monday mugenda kubeera Bellevue. Oh, Bellevue, okay. Anja kubeerayo. Yes. So esimu yo giwe na Monday, omwami oyo twala esimu ye. Na Monday kwoli? Atwala ennamba. Simu ng'eri Seattle. Simu eri Seattle amuwe ennamba. Namande Isaac twala esimu ye na Monday simulawo. Ogitaddemu mwami Mulindo ogitaddemu mu gundi mu chat. Mu chat. Michael nkuddamu naye tompulira. Wadde we mutings. It's okay Isaac agitwale. Gitwala awo tujja kugira. Giwandikawo mu chat mwami Mulindo njijjeko. Okay, esimu yange. Okay. Waliwo Judith. Eyanna Monday eriwa yo. Angiteekemu ssebo. Okay, kale. Kale weebale nnyo mwami Mulinde. Tujja kulabagana bulungi nga Seattle. Kale neyanza ege mukulu. Kale. Judith, waliwo omukyala bamuyita Judith. Atali natukunda. Angiteeke mwami Mulinde. Judith? Judith Joli? Waliwo iPhone. Waliwo iPhone yayogedde kati iPhone ataayogedde. iPhone, can you unmute? iPhone y'omukuumwe yayogedde tayimunetinga omulala ayimunetinge. Yes, unmute nze yogera. Nje baliko nze Ken ndi Arizona. Yes, mwami Ken, Arizona. Ani akuinvite nze wano? Ingi najira mu group awo. Okay. Yeah, another group.
group najirabye mu Arizona Community Development, I think. Okay. Mm. Kiki oyizeeyo ku bye twogeddeko leero? Nayingiridde awo wakati nasanze muwabika balinze naye nga the financial foundations zinkutteko nnyo nga yawuza eyokunnanu badde nagyerabiddeko nayingidde awo ng'oyogereza onnya naye nga munensalaku naye omusomo gwa kabi ngwagadde. Okay. Kati ngenda kukwasa Judith Judy ndowooza era sharinze eyo link ali Arizona eyo. Ajja kubanga akuyambako okuwa emisomo egyo nga bwe gijja. Judith kwoli? Okay. Judith kwoli? So muwe essimu yo mwami Ken wandika essimu yo mu chat Judy agifune. Nazitadde mu gundi yo mu inbox yo. Eyange wano. Okay. Ani akozesa Burlington Community FC. Burlington eri ku center. Jiweereze Judy mu inbox. Okay. Yeah. Nange mulimu nangisabye ku ka recording kuba nzize nga watandiseeko ng'oli ku step ey'okuna. Nasabye ku recording naye ba James yalinga ku. Okay. Namanda ajja gikuwa. Kale sibunayanza. Yeah. Okay. Kani achaga recording. Mulinde. Okay, nja gikuwasa. Waliwo Boss Lady mpozi yani? Boss Lady soko njukiza erinnya. Chicago. Tomutegedde? Gwe muyite buyisi Boss Lady ajja kuyita nase. Ye manyi. Boss Lady tubuuzeeko second. Sibyo kyasebo. Gyendi nnyabo. Oli oti? Mubulire nti akulinde ne Chicago. Nasabye dde oba olina Zoom olwo olunaku luzibu gyendi ssebo. Olunaku lw'Chicago luzibu ate enkeera waalwo kubanga nja kubaayo n'enkeera. Ogenda bikola emirundi ebiri ewaffe? Nga 2. Saa mmeka? Nga 2 sinamanya time. Tomanyi nawe obikolera? Yeah, simanyi kubanga baategese ebitegeke. N'otubuulira tunaba tunasobola byalwagula olwotry. Okay. Namanda mu mwezi ogwokumeka? Ogujja ogwokuna. Kale inshallah. Amina. Kale weebale nnyo. Judith simu yani gy'otafunye ndaba nga ogamba bakuwa essimu. Judy Kigwoyi. Kwe, ndaba omukyate ogambye nti tomanyisi oba simu. Madde manyi njiweereza Ken. Agambye nti ali Arizona. Sinaba kugifuna. Kenneth. Sinaba kugiraba. Njitadde wano mu kyati. Geni kati wandika essimu yo mu kyati naawe. Aisha. Aisha Nakawooyo oyo. Si yeye? Aisha. Si gwe Nakawooyo. Njagala Rosemary mpozi yani Rosemary tubuuzeeko. Rosemary.
Rosemary. Rosemary alabika. Derek. Mami Derek. Derek Joli. Yendi Sebo. Sebo oli ote. Bulungi mugyebale. Kale Sebo. Oliwa. Ndi Massachusetts. Okay. Ani akuinvite nze wano? Nakawooya Aisha. Aisha Nakawooya. Kiki ky'osinza okuyigamu olwaleero? Sebo mukulu nze leeti mbadde nsaba kunsindikira ka recording kemusomye olwaleero. Kale Aisha Nakawooya yajja kikolako. Mbadde nsaba nena Aisha Nakawooya ankubirengako ati joininga. Mbeera bizi oluusi mbirabye leeti nga mwagenze dde wala naye bw'ajja joininga n'ankubirako n'aŋŋamba. Ne bwe mba soogedde sikontribute nze kinyamba okuwuliriza. Nsoma mu nfunamu nnyo. Kituufu. Aisha ndowooza owulidde omukulu ky'agamba. Aisha. Kale nja mugamba. Webale nnyo ssebo webale kuweereza. Kale ssebo webale kubeerako. Waliwo omuntu omulala obwedda gwendaba wano naye kati erinnya lye liddese. Kibu Irene tubuuzeeko Kibuuka Irene. Representing Canada. Bayanzizaako bannange. Enyawo. Yes, tweyanziza nnyo omusomo guno. By the way, naye ffe ab'ene Canada seems abeeyo be basinga obungi. Kati kikuwa kimuli. Ndabira actually bwe lw'oyogera ndabira ddala nga I'm going to become an ambassador here in Canada. Mbeere nga trying to tell more people about this. Unfortunately, ndowooza oba time zone yaffe oba y'emu simanyi. Because in most cases we mutandikira ffe ate tuba abamu tuva ku mirimu, you know. Ate ng'okutuuka awaka by the time you settle ebimu biba bitwiseeko, but mwami wange Kakande nkwebaza nti all the time onsindikira the link nembeera nga abe ngembatumiddeko. Mpulidde eddoboozi n'eŋŋamba ono si sweetheart wange. Yenze original. Joininsa email yange kyova olaba abamu babulwabulwa ne kujjako Kibuuka Irene naye nga Kakande Juliet yenze. Kakati ekirala simanyi coordinator wange oba ndowooza naamunoonyaako kubanga enkya nninaawoko ku budde ndowooza twongere okwogeramuko naye abeeno naffe mututeekemu ku maanyi nga nammwe ge muyina. Amiina. Kati ekyo tugenda kikolako. Yes, we feel so left out, you know. Buli lwe mulaga abafuuse nze mpulira bubi nno ne mpulira obujja ngamba what am I on anyway. Tujja kulaba only that my mentor ali mu Toronto ate nze ndi kwega the distance. Gw'oliwa? Nene. Gw'oliwa? Nze ndi mu Ottawa. Okay. Ate yali mu Toronto. Okay. Kale tujja kwogera ne senga wuuyo kasita akuwulidde.
kale Kale webale kubeerako. kale si. Okay. David, iPhone. David's iPhone. David Joli. Sebo. Sebo Wendi lyoti. Madekan. Tuli bulungi wano Seattle, Washington. Naye nga mwannyinaffe aba mukyala waffe ow'e Canada nga bw'agambye time zone yesinga okutukosa kuba kati mulabika mugenda kuzikiza mugenda kwebaka ate ffe twakadda ku mirimu nange nnyinza okukakoonamu nga mpulira basiibula naye oba tujja kugezaako oba kwegera ggwe tutegeerera onolaba kye tukolawo. Onolaba kye tukolawo. Okay, naye kakati tujja ku Seattle ku weekend eno. Weekend ejja. Yeah, weekend ejja nakalabye. Okay. Omwanya kwe yagambye ndowooza. Yakataddeyo yakatimbye nakalabye. Kale, kakati tukwatagane ku olwo. Kale katusagule. N'abantu bennyini bayite bajje babeerewo mu bungi. Actually, akuweereza link y'okuregisteringa kubanga balina okutegekera abantu ekyokulya. Okay. Yes, sir. Kale tusiima nnyo ssebo. Kale weebale nnyo. Okay. Bannange ndowooza sigenda kusukkawo nnyo wano. Tuyisezaamu already eddakiika 16. Mwebale nnyo mwenna. Abazzeeko buli muntu nkakasa ng'olina ky'oyizeeyo. Caroline otubuzzaako. Okay, kale. Ngenda kuwa mwami mukyala Namanda omukisa okubajjukiza. Yes, Carol. Weyanze ondabye nga unmuting. Tugenda kusoma Bible. Tweyanziza nnyo. That was a very good information. Carol oliwa? Ompulira. Nkuwulira lwakuba nsinga kuwulira ayogera omulala. Bano balina bizinensi zaabwe ze barwaninga. Tugenda kusoma Bible kwebaka naye nga obuda mpuliriza byonna. Ono Carol no wawano. Naye simanyi lwaki ennamba yange Eva yeesooka ku Zoom. I don't know. Simanyi munnange. Kale weebale nnyo. Namanda Isaac agogwe bampa okusembayo. Namanda atujjukize bye tugenda okubeeramu. Basebo ne bannyabo ababadde ku mukutu mwenna abakyaliko tubeebaza nnyo okuba nga muzze muwulidde omulango ogutakungula guno kwa kwetaasa eri basirikale tulwanyisa yala era twagala tubeere mu kintu kino buli gw'olaba kasita omulaba nga walangi gy'omanyi mugambe jangu tusomesa abantu kwetetenkanya kweyiiya kulaba ng'afuna kyafuna kubanga ffenna twajja wano nga tunoonyeza abantu baffe naye nga mwami Kakande bwe yagambye ekiva kya nnaku ate okubeera nga batandise okuyisa obubbo ng'ate ebikuyisisa obubbo babimanya bagamba ekyatta omwami nakimanya ne bakubuuza wakolawo ki tetubitegedde tugamba baali tuli mu ekonomi esinga obulungi mu nsi yonna emikisa mingi nnyo America ne Canada wasinga emikisa so twekolemu omulimu tugiyite ne bannaffe tubagaye bannaye twekolemu omulimu ng'oli tebunaawo kutambula w'oli wonna nekyolina tandikira w'oli nekyolina ng'olina ekiruubirwa ky'ogendako bagamba akasukaali alina taba mutiitiizi so tulwanagane n'engeri gye tulimu wabamu bagamba Bakakande boogera ku bintu bya bbeeyi nnyo ebintu bye bakola no w'oli w'otandikira ate n'ogenda kubisingako oba totandise kigere kisooka ng'ogamba nti nditwala bingi era ogenda okwekakkanya nga tolina kyotutte so tutandikire we tuli nekye tulina nekitusobola
ate twekumeekume kubanga buli wojja n'omuntu omulala tweyongera okufuna abantu abayiga ensonga zino kubanga abantu abamu balowooza nti bintu by'abantu baasoma nnyo so nga ate bintu bya bulijjo. Singa byali by'abaasoma nnyo, singa bannaggagga b'ensi yonna yonna be basinga okubeera ab'ebitabo ba profesa, naye ate kyewuunyisa baprofesa abali mu yunivasite si be bannaggagga b'ensi. So these are very normal things, bintu bya wansi bya bulijjo tusobola okubyesomesa ffekka na ffekka kubanga ensi gye tulimu emikisa mwegiri. Ate naawe osobola okusomesa abalala, ate n'okisomesa abalala n'okifunamu ne ssente. So mbakubiriza, ate tulina n'abantu bangi nnyo abajja kuno nga balina n'ebirubiro n'ebye bamanyi eby'enjawulo ebisinga ku kino, ng'osobola okushayaringa n'abantu n'ogabana n'abantu ky'okola n'ofuna n'abantu abasobola okuwabula mu mbeera emu oba endala. So tuleme kwekuumira mu kifo kimu, tuleme kutuukira wamu tusigale awo, tuggule obwongo tutandike okulowooleza mu broader picture oba ekifaananyi ekinene ekya American Dream. Mbeebaza nnyo ate omulundi omulala ku Lwokuna tukomewo, buli abaddeko yita omuntu omulala tubeereko bangi kubanga bwe tuba abangi nga tumanyi nga tuyize kiba kyangu okukola ki okwekumaakuma. Mbeebaza nnyo ate ne ku Lwokubiri era tubeera n'emusomo gwe guti naye gwe guba gwa Luzungu eri ababeera bagaa nti twagala gwa Luzungu. So bw'oba oyagala gwa Luzungu nagwo gubeerawo Lwokubiri. Manya ku Lwokutaano essaawa ze zimu ssaawa 2 paka ssaawa 4 Eastern Time. Kakati ab'e Canada ndowooza ssaawa ezo zibeera ssaawa nga 11 ez'olweggulo nga 12 awo bwatyo. California ndowooza muba mukyali mu musana naye nga kasita omanya nti Eastern Time ssaawa zeezo nga tugendako. Njagala okubagaliza olweggulo olulungi era Mukama akuume. Mwebale nnyo. Mwebale nnyo. Namande. Tweyanziza nnyo bannyabo ne bassebo abaze ku mukutu olwaleero. Mukama Katonda abatukuumire mwenna, akuttira mu luyimba taluwoomya, naye kyetumanyi nti buli lugendo lwonna buli lugendo lw'otambula lutandika n'ekigere kimu n'olyoka otambula steps eziddako. Ekigere kimu kye kisooka, n'ekyokubiri togenda kuba mwe tuli wonna kubeera with enough, never. Nze nninda nkya, nze nninda luli, nze nninda luli, omwaka guyita ne giyita 2 ne giyita 3 kubanga ebizibu ebitulina biba bingi nnyo nnyo nnyo, naye gwe olina okwebereramu. Saba Mukama atuwe omukisa. Temwerabira Saturday eno tulina omusomo gw'abakyala bagiyita omusomo gw'abakyala ogenda kuba Saturday, si gw'abakyala necessarily lwakuba gugenda ku leading w'abakyala wano ku 209 Barrington Road, Bedford mu office yaffe. Temwerabira omusomo gw'aba entrepreneurs next month. Tetwerabira bannaffe abali out of state, especially abali Washington State. Tubasaba mukunge bannammwe muli kuno, mukunge bannammwe ekimala ekitutambuza tugenda kubanga tujja kulaba nti twongerayo, tubangula abantu baffe, tuyigira wamu, tukubaganya ebirowoozo naye nga byonna biri ki kusitula mutindo gwa mbeera yaffe. Saba Mukama atuwe omukisa. Tudemu okulabagana next week nga tuli balamu. Bane Mukama abakuume. Mweraba. Mwami Semakula bw'oba kw'oli tusanyusa okukulaba, osule bulungi ssebo, tukwagaliza omusomo ekilasi yo ebirungi ekilasi yo.